Mzee wa Sue Manuel, mzee baliko, jemu kwa saganya insubili ya mulibulu unji. Angami na magambie, nti onakule gulo, tuafiridua omulwadde wa COVID-19, asose mugwanga, omuchara, uemiaka satumwena, yafiride mubitundu, bieri, eba east, yes, mitundu bie mbali. Onakula lero Ministry of Health, nunga yekule mbeda, ensonga zebio ula mugwanga, atenga ye ministry yemu, kwasaganyiza utawala COVID-19 basobola okubanga bavudde ne bakola official statement ejjo twabiyisiza nawe ne bakola official statement eyaabwe era ne bongera okubanga batulambululira details ezikwatagana omulwadde ono engeri gye yajja mu ddwaliro yajja atya okutuuka okufa okusinziira ku byenfunye okuva mu Ministry of Health ekwasaganya ku nsonga za COVID-19 bino batugambye nti omukyalo nabadde wa myaka 39 era nga abadde mukyala munna Uganda nzaalwa za wano ministry nesoka yetonda ku mawulire agaso okufulumizibwa agabadde agamba nti abadde munna Kenya eyafumbirwa mu Uganda no ministry egambye nti omukyala ono she has been in Uganda nga abadde munna Uganda owaddala okusinziira ku ministry bagamba nti omukyala ono yatwalibwa mu ddwaliro limanyikiddwa nga Wasungui in fact abadde health worker abadde muyambi mu malwaliro ago mitundu byeyo nga ni akola kuyamba ku health center 2 bagamba yafuna obuzibu n'alwala nga aina signs and symptoms zino symptom bobwenzi yayimbako eza COVID-19 okuli okulumizibwa omutwe okukolola fever n'ebirala n'obutasa bulungi bagamba nti omukyalo ono yatwalibwa mu Wasungui health center 2 ng'ennaku z'omwezi 10 zali 15 yes I think 15 okwo musanvu era bwamuteekayo yamalayo ennaku wazinda bameka 5 bwamalayo ennaku 5 embeera ye yayongera okuba embi bweyongera okuba embi n'atwalibwa mu ddwaliro lyafiriddemu erimanyikiddwa nga Joy Hospice Clinic embali ayongera okuba nga jjanjabibwa wabula oluvannyuma lw'okutwalibwa mu eddwaliro embeera y'omukyalo yayongera okuba embi ng'akolola nnyo nga omutwe gumuluma nnyo nga tasobola kussa owekitegeera nayongera okubanga alwala nnyo nga bw'okiwulira bagenda okumutera kubima ventilators n'ebirala ng'obulamu bwe bugendedde nga nakyasobola kubanga adda ngulu era finally ng'ennaku z'omwezi 21 that is oluvannyuma lw'okutwalibwa mu ddwaliro nga wayise wiiki emu yokka wait this is how terrible this disease is nga yatwalibwa mu ddwaliro nga 15 bw'obala ennaku eziri awo ziba ennaku 6 zokka bw'atyo naaba nga afudde yafudde ng'ennaku z'omwezi 21 ku ssaawa 8 ez'ekiro era bw'atyo bambi Ministry of Health n'etekinga over okuteekateeka okuziika okwo nga bayambibwako guidance okuva mu World Health Organization okusooka nga baziika omuntu omulwadde ono gwe twafunye omugenzi ono asoose okufa obulwadde buno bwa COVID-19 nga bagobera emitendera egyo egyetaagisa okuba nga giteekebwateekebwa mu kuziika bannange still omukyalo ono babitugambye nti abadde we manafa nga akaloba kayita namabya gy'abadde azaalibwa era nga abantu bakunukiza 30 ababadde bit close ku mukyalo ono bonna bali mu quarantine wetwogere esaawa zino okusobola okuba nga tutandika okukenenya embeera n'obulamu bwabwe obuzitegeera so abadde babitu by'olubalaato bannanga obubitu bino mbigyemu okubalaata n'abalayi mwongera okusiribwa lyaku mukutu wansi awo naye nze people mwongera okwesiriwaza ffe wetuli okitegeera mwogera ebigambo bingi naye bitategeereka ze mamba labaawo ku mukutu n'owatunuulira n'ogwa bawadaani abazaala heads okitegeera ngoli Museveni yabagamba mulumwa olwokuba tetufa kati twatandise okufa kati mugenda kugamba ki munnange nfo ky'okusabira eggwanga lino libeere nga tebenkevu muli awo muwoza teri korona simanya teri biki mmwe kati oyo omu agenze linda bulinzi enkya ndabagamba njagala babikeyo nga nkumanyi ng'ate obaddeyo yasamira kuno ku mukutu enkya n'eggulo tulabe ekinaddako kitegeera so mubeere bantu bakulu we saagala mutufuukireko bantu batategeera okitegeera mujja kunsonyiwa mugenda mugambe mayogera bubi lwaki sibagamba omanyize abantu nga mwabata bali nnyo ku nnyonyize mbakkiririzaamu mbawa nnyo n'ekitiibwa ndira okubagamba nti zenyo nyina akali nnyemu yokka ali yali egenda wano Kigali okitegeera dakigabudakigali ebwe nolulya ennyonyi nga ya 5 hours okitegeera
not even 5 hours, over 7 hours or even not then no one again, Teddy Corona. Not no little moon. The Molly City as one. There was a man with.